badde beenaanise engoye n'obukoofiira ebiri mu langi z'ekibiina kyabwe bakedde ku kkooti ekulu etawulula enkaayana okwetegereza omusango gw'awaabirwa pulezidenti w'ekibiina kyabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu ku bukulembeze bw'ekibiina ki National Unity Platform. Mu kuyingira munda mu kkooti, poliisi yabaganye n'ebagalira wabweru ng'ekiddiridde kubadde kwenyola era wano abamu ku basirikale beerize n'abavubuka bano okukakana ng'enjuyi zombi zikwese enjala wakati buli omu mu kugezaako okweraga eryanyi. Abawagizi bano baze bamazeeko era beerigidde ddala n'abasirikale era buli omu alaze munne ky'alinawo. Abasirikale mu kwesasuza basobodde okwekuŋŋanya ne babeerako bafulumizza wabweru ate abalala babataayizza nga kkooti ewedde okukakana nga bakanyama ba Kyagulanyi babiri bakwatiddwa ne batwalibwa ku poliisi y'Ewandegeya ku misango egy'okukuba abasirikale ba poliisi. Wabweru wa kkooti, abawagizi ba Kyagulanyi babadde busukka kubo nga beenaanise emijoozi gy'ekibiina kyabwe era wadde ng'abasirikale babaddewo mu bungi nga bagezaako n'okubawooyawooya babuke badde waabwe bagaanye okuvaawo ne bagenda mu maaso na kulaga buwagizi eri kibiina kyabwe. Amagye ge gamulese ku kkooti ate ne gamuzzaayo. Mwami Kibalama mulabye bulungi mu kkooti ng'agamba ng'ayaayaana. Agamba bannansi oba bannayuganda bamuyambe bamujje mu buwambe bamuwambye. Nze nfunye witness ne mulaba engeri gye bamukuttemu ngaolaba ali tortured almost afaanira gundi Kyagulanyi we bamukola eggulu ngaolaba bannansi tulina mu bureminga tulina muyamba buyambi tuteeka pressure we bajje omuta. Babadde bakyali awo namutikwa w'ekuba n'atuuka wabula abakazi n'abasajja bano bagigumidde era ebagwereddeko nga tekuli asetula kigere nga wano n'abasirikale abadde bazze okubatangira okuyingira mu kkooti enkuba nabo ebagwereddeko. Mu kufuluma munda mu kkooti ng'omusango guwedde akanyoola nkotokazeemu nga poliisi egezaako okubeerako n'ebyekwata mu kavuvungano kano. Akulidde mu bannamateeka ba Kyagulanyi medali Lubega Segona akali amaggwa ategeezezza nti emisango gyonna egyagulwa ku muntu waabwe mijweteke okusinziira ku bujulizi Moses Kibalama Nkonge bw'awadde mu kkooti. Olwaleero mbaddewo ng'enseeraba n'agamba awamba muwambe yandyagadde nnyo okudda mu maka ge. Omusajja omukulu w'emyaka 59 ng'akaaba alajana nti gavumenti bannansi mumuyambe adde ewuwe afune emirembe mu mbeera eya bulijjo. Mwami Kibalama kati olwaleero yandibadde munoonyi wa obuddamu abantu abalala. Segona era avumiridde eky'omuduumizi w'amagye g'eggwanga General David Muhoozi okwenyigira mu nsonga z'ebyobufuzi ng'agamba nti Kibalama obujulizi bwawadde eri kkooti alumiriza Muhoozi nga bwe basisinkanako n'abeerako byamulagira okukola mu musango guno. Engeri amagye g'eggwanga gye geenyigira mu byobufuzi bw'eggwanga ebyawulayawula mu bantu akubuulidde engeri ki CDF General David Muhoozi engeri gye yamutwala mu ofiisi ye n'amuyita bamuwambye atandika okwogera naye ebyobufuzi era okuva olwo n'awambibwa. Segonera ategeeza nga bagenda okukola ekisoboka okulaba ng'abanunula Kibalama mikono gy'amagye mwali akadde kano adizibwa eddembe ly'ng'omuntu.
ye Robert Kyagulanyi Ssentamu ategeeza nga bafunye akadde okwogerako ne Kibalama n'amutegeeza nga bwali mu buwambe era nga bwali mu kutulugunyizibwa n'ekigendererwa eky'okumukaka okwegaana endagaano ze baakola. Nfunye omukisa ne njogerako ne mwami Kibalama era abannamawulire abamu mbadde mulaba nga twogera naye n'ambulira mukama bye tujja obbawa mu bujjuvu gye bujja. Babadde babatulugunya n'angamba bwe mba njagala okulaba amazima singambadde nsobola okulaba enjala eziri mu bigere bye. Ambulidde nti babatulugunyizza enjala ne bamuggyamu olwala mu bigere n'ebirala bingi bye babakoze. N'antegeeza nti tasobola kwogera na ddembe lye. Kyagulanyi agamba nti Kibalama embeera gy'alimu eyungula ezziga nga wasaana okubeerawo ekikolebwa mu bwangu okusobola okutaasa obulamu bwe n'okuddizibwa eddembe lye. Njagala obbasaba mwenna bannayuganda bali mu Uganda n'okwetoolola ensi yonna musabire nnyo mwami Kibalama. Abasobola okubanja eddembe lya mwami Kibalama mwe muyambe mulibanje. Mutegeeza nti nalimbaddeko mu mbeera gy'alimu nga bankwatidde mu balakisi y'amagye mu Arua nga bakikola mu bumenyi bw'amateeka. Era ne mutegeeza nti wayimirira n'ama ku mazima anaayogera ekituufu ajja abantu bajja kumubeererawo. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala eminano Ruko Owesigire ategeezezza nti abawagizi ba Kyagulanyi abakwatiddwa baguddwako emisango gy'okukuba abasirikale ba poliisi n'okugezaako okubalemesa okukola emirimu gyabwe. Babiri ku bo bakwatiddwa oluvannyuma lwa court session okuggwa nga bali mu kufuluma ekizimbe era ng'essaawa zino bakuumibwa ku poliisi ewandegeya nga bwe tulinda okuba nti nno tufuna statement zaabwe. Era ng'omusango gwe tunoonyerezaako gwe gwa assault oba okuba omuntu naye mu mbeera eno omuntu ayogerwako omusirikale. Moses Kikonge Kibalama olumaze afulumiziddwa abasirikale n'atwalibwa mu kabanga ly'amagye ga UPDF ebadde mulinze ng'ekubyeko abasirikale n'emmundu zirwasa mayinja era ekifo gy'atwaliddwa nigye buli eno tekinnamanyibwa. Robert Nestroy Kayongo, BBC Fina, Gambuse Mudiro Lyo.